Akakiiko ka Paalamenti akavunanyizibwa ku mbalirira nga kakulembeddwamu ssentebe waako Nsiyagi Patrick Opolot kakyaliddeko ekitebe ky'omupiira mu ggwanga e Mengo. Abakungu ba FUFA babalambuza ekisaawe kye bazimba ekyakadiba ekisangibwa e Mengo ekyatandikibwako mu mwaka gwa 2018. Akulira emirimu ku FUFA Edgar Watson agamba beesiimye nti ababaka bategedde ekiriwo era kijja kuvaamu ebibala. FUFA tugezaako bategeeza kyekiri mu mupiira n'okubalagako ku projekiti emu FUFA gyekola kati eyakadiba facility center. Tulowooza nti ba MP bwe bajja ne balabira ddala kyekiri ku ground kituwa essuubi ddene nnyo nti ne bwe baddayo nga bateesa ku bikwata ku sports era ne ku muzannyo gw'omupiira baba balina ekifaananyi ekituufu. You are aware we have done all this through FIFA money, but now we see an opportunity of working together with the government to add on what FIFA has given us. That opportunity is there because they are very excited with what we have done with the little money that we have received from FIFA. And we are excited about that. Patrick Nsiyagi ne banne basanyukidde FUFA kyekola ng'eyambibwako FIFA okutandika okuzimba ebisaawe kw'ossa okugaziya ekitebe ky'omupiira mu ggwanga bwe batyo ne beeyama okubawagira. I'm today very excited to find that FUFA through FIFA funding is in a process of developing what we can call a stadium. Funding from FIFA. I would like to thank FIFA seriously for providing funding for infrastructure development in Uganda. Grateful to find that Ugandan football authorities have always put this money into good use. Lero lwekitegedde nti FUFA ewa n'emisolo emingi bwe giti nti omupiira ogumu oguzannyibwa Uganda Cranes guwa omusolo gwa mitwalo 10 miramba. Ffe emipiira wano gye tugula birerya ya mitwalo 3 n'ekitundu mitwalo 5 kiba kitegeeza nti waliwo emipiira egiwa emisolo okusinga emirala. Ebyo byonna twagala okubitunulamu tulabe butya Uganda bw'esobola okuinvestinga mu kigambo ky'omupiira sente mmeka esobola okuvaamu singa tuba tulwako nezekyaddemu kugamba ekyomupiira kiddukanyizibwe nga bizinesi egenda okugasa bannayuganda. Akakiiko era wano we kasinzidde ne kasuubiza okwongera okutunula mu nsonga z'ebyemizannyo mu ggwanga Uganda.